Fight yen chan netegese chimala koze training mala bulungi erencha tugenda kugwikana kugwinka kugwi wancho gerentia tugenda kwegwako fina tuwetegese ndi bulungi nyo sina wanuma erencha kugenda kubera kusitana binamuyigirako twaliyo nyo shamanje namuyigirako yasize chemanyi mu ngeri jaza nyamu ava mu bikonde atambula avao nacho nachifunide solution nachifunide ntege kajengendo kola chi jengendo chisolvinga mu yao irango mwangizi wa berero inofuna amanyi nagamba sida mabega nzira sida mabega era chibira kya subira encha fight ligenda kubera gumba iranga wayogedde encha lugenda balutalo bigambo iranga wagambye omutonzi asala awencha mbu sikola nsobi mbu nyinzo gwa mugumba nedda sebo bulikana kuteba pate sometime webasi bario ceremony weyakuba gundi ospawa ko atenze wange bigenda wabirala bulikana kuteba pate tajja subira anti bulikana kugenda kubera pate abantu abasinga fight eno bajigabide danga bajigabedda nga bajwa on chibira oyinza kuba kubagamba Chemba subiza bagamba baje balaye bikonde encha tebayinza kujajinga muntu kwa basinga tebamanyirawo chemba den subira okola ki chemba demba subira mu kuva mu tesimanyikidwa nencha baje balaye performance gente kao enda kuzanya omuzanyo mulungi enda kuzanya ebikonde birungi era mba subiza enda kole kisoboko kugeza ku ka fight njijayo fight yango lunakule nchane mtasa kubanga guno kugenda kubera gwa kubiri naye kugenda kubera ogusoka mu Uganda Champions League so open nalina na kandinya weight ngamanyi matini so ate this time round amanyi nkomyeonga yes checho nkoze preparations ezimala era nga netegese bulungi so fight yencha yo njisubira kubera nungi nokusinga nga fight yange wedde weyali mu Champions League era fight yange yasoka ne Serugo Bashir eranga chemanyi fight yencha iyo njiulira njiina zenga Owen sina mukutya konna cause mu bikonde kibasoko tutendeka kwe kugenda mu ring kugenze kuwangula so zenga nzo muzanyi aim yange ya kuwangula era mu ring ekyendeta kuwangula so sinza kugamba nti ntide tubanti the fight no tide fight no cause boxer buli omu abeera ne style ye era buli omu omuzanyo okusinzira ku style jabaze okuwangulira ko so the fight yencha CGTDM yadde era nga just ndi prepared era ne tegese bulungi nnyo okudominating oluna ku rencha nyinza okwogera ku mutasa yes si boxer mulungi manya si boxer mubi I'm sorry era nga aza dominating fights ezisinga ali confident ali kugamba omulaba nga wajja okuzanya yes alaga nti omuzanya akola ki agwagala era nga ekyokubeeranga nali role model we ekyo nakyo nange kenyini ngomuzanyi kinzizaamu amaanyi kubanga ekiroto kyaffe kya kuinspiringa generations ento zijje zeyongere mu bikonde ebikonde bikule worldwide kusinziira mu Uganda ku level webiri so olunaku lwenkyeera kijja kumpanya essanyu n'okuzanyako n'omuntu kwegamba azze nga akulaba era nga azze nga akwegomba so tusuubire kisinga enkya kuba naye kyemmanyi azze nga yetegefu bulungi nnyo era kyemmanyi fight yencha iyo egenda kuberanga manyi abagizi bange bo already bo bakimanyi ti kibira Owen tera kusuubiza ebyange byo bijja like biri unpredicted so olunaku lwenkya kinasinziira olunaku lwenagenda musobola okulaba ekyaliwo ku fighting eyasooka then musobola n'okisuubira mu rounds eziddako oba okumalako omanyi bino bikonde ojjo stopinga nga era nawe ibaze kustopinga era ojjo okuwangula nga nawe ibaze okuwangula so kyonna ekiba kize naye nze mbasuubiza kisinga amanyi agange mpiti gwa Kakoza Thomas kuva mu Lukanga Boxing Club n'emyaka 13 Lukanga Boxing Club naye nga representing Ntebe Road zana ye nina kuzanya muzanyi munnange owa Nansana naye era nsuubiza birungi byokka byengenda okukola enkya byaliwo naye kuno tugenda kyusaamu bingi era byengenda okukola era bijjaba birabika kuba newulira nakola naye kuno bigenda kyukamu ngaate byamaanyimu kuba tukoledde dda twetegese amanya gange gampita Nansasira Shafik
ngamba tuliako salama salamu alaikum barakumatulaba wagizi bange mwena abali eyo nganetonira kuba wagizi bange mwena abali eyo abanguze ko tiketi saba okwetonda apo nitasobode kulabika ndoyozo baka bamuntu kako ngamanye nti oli ibiso yabiwagalada alinze kutema atema natasobola kujja naye tujja tumala mmanyi ya kuongera masono kola ne chinze nganze chinkozeza obutauzanya wanga nze bade mwagala mu kastasu ke yo kubiri yo kusatu abenga ye basi ngabiganye naye kinumye nnyo ne katukolera abalala abaliwo anya gange nze Maria Nikita ndi wa Lukanga Boxing Club pima 52 kgs ndi wa youth opponent wange yadduse yaze na pima na duka rensonga yantide nakuba mukama wawe nambemu kati naye mmuchimye naye yadduse simulabyeko naye ncha wendi era njya mukuba wade bantadde ku namba bbiri nkere naye era njya kera njya musangawo nze wendi tewali kisobola kuntiisa tomuzanyo gw'ebikonde bagujjombidde abawala kubanga mulungi bali bamanyi balenzi bokka be bagusobola naye tewali kye batonderwa nti kya balenzi bokka buli kimu kisoboka teri kitasoboka nti kino kya balenzi kino kya bawala abawala byonna kati babisobola ebikonde binyongeddeko kinene okusinga banyambyeko mu kusoma okukyusa empisa ze nnayina koza abawala abasinga emyaka gye nnina byenkola si bebandibadde bakola babeera mu mabaala kutambula beera mu balenzi naye nze ebikonde binjigiriza empisa nnina empisa era tosobola kunsanga n'oŋŋamba nti oyo n'omwana akuba ebikonde